Ennaku zaali 24 ku Sande twasiibako eyo mu Dduma twali mu bya church twalina okulonda obukiiko bwa Kereziya. Nasiiba bulungi nga sirina kyempulira. Akati mba nkoma waliwo omwami yatuleetako kyamaanyi wa ku kitundu, enkuba nejja nga nnyingi, olwo obudde buwungedde. Agenda okututuusa nga enkuba nnyingi nnyo, ng'amazzi mayitirivu ne gatwala ebintu byaffe bingi. Akati ngenda okuwulira awo amazzi nga maze enkuba ekedde essaawa nga 3:30. Nempeeka abaana ne tutambula tudde ewaka gye tusula. Naye natandika okufuna ekitengo. Naye nakimanya nti olwokuba bwedda nninnya emmazzi kegandeetedde empewo. Ne tujja ewaka nafunaawo kakulya nga ndeeta nga tufumbira wano kacyayi nga tunywako nga twewaka. Nasula ngugumuka ng'ekitengo kindi bulala. Nenyambala ejaketi 2 ng'ekitengo kindi bulala. Ate ziba ziwera ssaawa 10. Aye obwo ekitengo kyeyongedde, aye n'otulo tulumuze. Mpulira olubuto lulinga olunnuma. Naye ate siraga ssanyu, saalaga ssanyu, olubuto lwannuma. Olubuto lwannuma nempuliriza nenzira wati lulupa lusirika. Lwannuma mukatono ne lusirika. Awo ninyonyi buli lwenna kankananga nga lunnuma. Bwe zaawera ssaawa nga 10:30 nga mpita omwami amugamba naye kuba lulabika lubuto lwe lunnuma. N'awuliriza nnyo olw'okuba yali mu tulo teyakitwala nga nsonga, n'addawo nga nensigala nga lunnyola, lwe lunnyolamu bwe lusirika. Awo ndi mu kyalo ddala eno gyendi gye nsula. Enva mugamba yimuka tugende. Naye tetwalina ntambula yonna we tuli. Teri mmotoka etambula nga mugamba tugendeko ew'omusawo oli ankebereko ddala tatuuka gye nali nywera eddagala. Olwo lweyongedde lundi bulala nga twambuka. Eddwaliro eritulinaanye abasawo tebasulawo. Akati nga tugenda ew'omukazi oyo atulinaanye. Oyo omukazi ali awo kumpi. Ngenda okutuukayo kubanga kwali kwambuka kasozi. Natuuka ku kasozi nennemererwa nensooka nentuula nennyuka nentambula. Bwentyo kyokka ate ebintu by'omutwala mu ddwaliro nabipaakinze dda. Naye nga binnemye n'ositula ati awo. Sinaawo nnyamba wadde. Akati nga ntambula woni n'omwami tugende w'omusawo nga tumukonkona. Nga tumukonkona nga tumugamba tusaba tukeberako olunzita. Sawa agenda okunkebera nga n'amagulu olwo gafe tikyasobola kutuuka mu ddwaliro wadde lyali okumpi. Ekyala kye yakola kwe kunnyamba n'akola ki ye kwe kugamba nti talina kyakola ye kwe kunnyamba n'akola ki n'oŋŋamba nti kanzaalisa. Amannya agange Nsana buli Aida nkolera Bujuuko Centerfield. Mary bwe yajjanga olubuto lumuluma yajja talina giraavuzi, talina kaveera, talina ppamba n'obusuka bw'omwana kazibe engoye ze. Zaali ssaawa 9 gwa kiro. Obudde bwali bubi, tewali ntambula. Kati awo nalinawo ppamba. Nalinawo yekka nga sina kaveera na giraavuzi. Omwami waffe bwe yajja naye tumutuma ebyokozesebwa teyakomawo okutuleeta ebikozesebwa. Twamulinda ne tumuwa obudde tetumulaba. Naye Mukama n'atuyamba bwe bwakya ku makya ne tufuna ne tugula giraavuzi zaffe ne tuzaala ssaawa 2 ez'okumakya. Yadda ssaawa ziweze ssaawa 8 ogw'emisana. Musawo yanzaaza omwana yamuzaaza bulungi. Ne mubuuza musawo mwana ki? Naye natyamu nawulira eddoboozi nga lya mulenzi kubanga nali njagala muwala. Nalina abalenzi 3 nga leero njagala muwala. Nga n'erinnya nno nditegeseewo enda ddi muwali bwenzaala omuwala.
nali ngenda mutuuma Doola musawo nangamba omwana mulenzi nange omutima ne gujjukira ne ngamba bwe twagenda mu sikaani Emudumba sawo yagamba tatubuulira kika kya mwana tuggwamu amaanyi nange nenkikkiriza tutuufu nandiweddemu amaanyi wakati nina abalenzi 4 mwana nabizaala bulungi ekimabizaala nangamba tukkirira ate ku ddwaliro wabbanga tukkirira ku ddwaliro omwana ne bamugema nebamuwa nange mwenyini ne bangema awo ne basooka ne bandaba nesiiruka mbadde ntuuma ennamba ennyukuta zange natuuma ddi era n'awantu wenkolera akalimu kange nateekako 3Ds akati ngenze mu 4Ds naye nga zonna nnenzi zange kati ndi wano nina ebbebi wange ali mu mbeera nnungi tali mu mbeera mbi